Bwe litaba ddalu, aba katwewungu. Bw'ataba katwewungu, abantu abamu balina ekikyamu oba babaloga. Bwe bataba baloge, nsuubira betaaga twala butabika, ate balemerere butabika basobole okuba nti babatwala mu mawanga amalala, olwo nno basobole okuba nti babatereza emitwe. Waliwo omukyala, y'omu ku bakyala bakyasinza okuba nti boogera, asala ebigooli natiikinga obuviiri bwa yellow, sometimes nateekamu ne red. Omukyala oyo yali muyimbi, n'alemererwa okuyimba, nafuukakawo blogger. Ennaku zino avuma abantu okufaako obufi. Omukyala ono y'omu mbu yazaala omwana, yazaala omukulembeze w'eggwanga, yakazaala omwana omupya omuto, bamuyita Museveni. Omukyala ono yeyita presidential advisor, ate nga yeeta ghetto queen. Omukyala ono yali mukwano gwa Bobi Wine, yali mukwano gwa Jose Chameleone, abadde mukwano gw'abangi. Y'omu ku bakyala abakyasinza okuba nti banyumirwa omuntu wa wansi ow'omusajja mu Uganda. Talidde buto n'abakulu woowe, naye ng'anyumirwa nnyo obuto. Omukyala gwengenda okukuleetera muyita Full Figure. Avuddeyo n'agamba mbu Bobi Wine tamusinga tutumu nalinnya mu Uganda, mbeera Bobi Wine si wakabi kumwenkana. Wano nno bagamba yadde nga ebitalina makulu tetubiwa bikulu, ebintu ebitalina makulu, byetutalamu makulu, tetubiwa kutu. Munzikiriza olunaku lwaleero mbaletere Full Figure, mbamukolereko analysis, omulondeko gwotwale kyogenda okutwala. Byengenda okwogera wano bigambo byange, Ntambi Jimso, yadde nze ku reportinga. Yes, era ngenda kusaba yenna akugamba ani abyogedde, mugambe Jimso yabyogedde. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamoli. Amanya n'eddoboozi bamuta Ntambi Jimso, Rich Boy Maxudi Junior. Mu bulambalamba, okugjako okunafuya Bannayuganda kwe tulina, nsuubira nti twalibadde twaappreciatingako ebintu ebimu. I was watching, mbadde ndaba ebintu ebimu ebitambula n'omukyalo omu amanyikiddwa nga Full Figure, ng'agamba nti Bobi Wine talina kyeyali akoze mu Uganda. Bobi Wine talina kyali mu Uganda, nti Bobi Wine fala ku ye. It is so unfortunate nti abantu bano bwe bati abalina ekikyamu ku mutwe, Uganda ekyabawo okutu. Kyenoma nnyo okuba nti waliwo omuntu akoze avumiriye oba omuntu atobye okutuuka watuuka, ng'ate omuntu omulala ayagala kumuwola mpirako, ng'ate akwata byakoze abinyike mu mazzi. Full Figure, tomanyi you looking for survival, mami. N'emyaka gye gyoli mukulu, naye wako ekitiibwa kuba nabato abahasolinga. Nkimanyi bulungi nti Bobi Wine omwagala, era nga Bobi Wine gwe byerotako, Bobi Wine yabifuna. Oli mukadde ku Bobi Wine, that is one. So walibadde omuwa ekitiibwa mu buto bwe byatuuseeko, notamunafuya nnyo. Ffenna oba oliawo tetwaliwagidde side ya Bobi Wine, but still ng'omuntu ali mu art, kiba kibi nnyo okuba nti oli mu art nowalampa munna ali mu art. Ekibasingisa, the reason as why Museveni akyabafuuga nnyo n'okubasinga mmwe abadongo, it is because buli omu atuukako mu ndongo, buli muyimbi atuukako bamunakatemba n'atuukako awantu aw'enjawulo, alowooza nti banne tebategeera, baba basiru, yeyita owakabi. Kyova olaba nti Museveni ye pulezidenti, naye amagye gakyagawo ekitiibwa era agafuula first priority. Mwabadongo mwekuba tunulira nnyo abantu nga ba Full Figure, bakalifa aganaga, nembasaasira because you can't attack your fellow artist. Muba mwesa wansi. Full Figure avudde nagamba nti Bobi Wine talina kyamusinga mu bulamu, mbu ye yagikuba nnyo wa tabu nnyo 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 nnyo. Bambi maama Full Figure, nkutumiddeko nnyabo, naye ngamba nti emyaka tegikulimba. Omanyiwe mukaddiwa nga temufunye, mufuna entondo ne mutandika okulowooza nti oba oliawo bali be baatulira emikisa gyammwe. Tewali yakugaana kusoma, mami. Genda ku ssomero, ddeyo osome, nawe wesimbe okuba pulezidenti oba osobola. Wabula ate omuvubuka leka kumumalamu maanyi, kubanga abantu bangi abamutunuulidde. Full Figure, Bobi Wine abadde ku international TVs. Gwe TVs wakabeerako mwana, kankuleke nokuleka kubanga ojja kunyiiza. So byebyo, Full Figure avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine talina kyamugamba, fala eri ku ye, mwavu n'ebisigaddewo. Nze kugamba, Full Figure, okyasabiriza nnyo paka. Bampita Rich Boya.